go to the word of God. katugende kakano mu kigambo kya In Jesus' Katonda name. mu linnya erya Open Yesu. with me to the book of Revelation, Bikula nange mu kitabo ky'okubikkulirwa chapter 2, essula ya 2 verse 1 to 7. olunyiri olusooka mpaka ku lw'omusanvu. Hallelujah. I Amen. love the way Jesus fights our battles. Njagala nnyo engeri Mukama gy'alwanamu entalo zaffe. His way is higher than our ways. Amakubo ge gali waggulu okusinga His agaffe, thoughts are higher than our thoughts. n'ebirowoozo biri waggulu okusinga ebyaffe, Even his power is above all powers. n'amaanyi ge gali waggulu w'amaanyi His gonna, glory is above all glories. ekitiibwa kye kiri waggulu ebitiibwa byonna. Even today you see another facet of his glory. N'olwala ogenda kulaba nate engeri endala y'ekitiibwa In kye Jesus' mighty name. mu linnya lya Yesu. Revelation chapter 2, verse 1 to 7. Kubikkulirwa essula ya 2 olusooka paka ku lw'omusanvu. I'm reading. Ntandise okusoma. And to the angel of the church of Ephesus write, Eri malayika ow'ekkanisa eya Efeso wandiika nti, the thing says he that holdeth the 7 stars in his hand, What in if- his right hand, bw'ati bw'ayogera oyo akwata emmunyenye omusa mu mukono gwe ogwa ddyo, who walketh in the midst of the 7 golden candlesticks. atambulira wakati w'ettabaaza omusanvu eza zaabu. I know thy works and thy labor Nti mmanyi amaanyi go n'ebikolwa byo, and thy patience, era n'okufuba ko, and how thou canst bear them that which are evil, era nate n'engeri gy'otagumwikiriza abo ababi, and thou hast tried them which say they are apostles, era wabakema abo abeeyita abatume so And nga they are tebali- not. so nga tebali, and hast found them liars, era wabalaba nga balimba, and hast borne and hast patience, era olina okugumiikiriza, and for my name's sake hast thou labored, era waguma olw'erinnya lyange, and hast not fainted. so tewakoowa. Nevertheless, I have somewhat against thee, Naye nina ensonga ku ggwe, because thou hast left thy first love. kubanga waleka okwagala kwo okw'olubereberye. Remember therefore from whence thou art fallen, Kale jjukira ggwe we wagwira, and repent and do the first works. weenenye okole ebikolwa eby'olubereberye. All else shall come unto thee quickly, Bw'otaabikola bw'otyo nzija gy'oli, and will remove thy candlestick out of his place, era ndiggyawo ettabaaza mu kifo kyayo, except thou repent. bw'oteleenenya. But this thou hast, Naye kaakano ky'olina, that thou hateth the deeds of the Nicolaitans, kubanga okyawa ebikolwa which eby'Abanikolayiti, I also hate. nange byenkyawa. He has an ear, Alina okutu, let him hear what the Spirit says unto the churches. awulire Omwoyo ky'agamba To ekkanisa. him that overcometh, Awangula, I will give to eat ndimuwa okulya of the tree of life, ku muti ogw'obulamu, which is in the midst of the paradise of God. oguli wakati w'olusuku lwa Katonda. Let's pray. Katusabe. Father, we thank you for the reading of your word. Taata tukwebaza olw'ekigambo kyo kye tusome. Thank you, Lord, for the peace you've decreed in this place. Weebale olw'emirembe gy'otadde mu kifo Above kyo. all things, thank you for your name and your presence. Waggulu wa byonna weebale olw'okubeera ng'okunoola Thank you for erinnya your lyo. word, Weebale olw'ekigambo kyo, because it is powerful, living, and active. kubanga kyamaanyi kiramu era kisala. Thank you for your anointing upon us. Weebale olw'amafuta Bless g'agatuliko. the hearers and the viewers W'omukisa abatulaba in this n'abatuwuliriza. generation and the generations to Mu come. guno omulembe n'emirembe In eginajja. Jesus' mighty name. Mu linnya lya Yesu And ery'amaanyi. everybody said, Buli muntu n'addamu nti, and everybody said, buli muntu n'addamu nti, Amen. amen. Hallelujah. Mukama yebazibwe. In this text where we have read, Mu kino ekyawandika bwe tusomye, we see Apostle John, tulaba omutume Yokaana, one who was called the beloved of all disciples of Jesus Christ. oyo yali ayitibwa omwagalwa mu batume bonna aba Yesu Kristo. In this case, also the revelator, Era mwene ensonga oyo eyabikkulirwa, the writer of the book of Revelation. omuwandiisi w'ekitabo ky'okubikkulirwa, He received a visitation from Jesus Christ yafuna okukyalibwa okuva eri Yesu Kristo while he was on the island called Patmos, bwe yali nate ku kizinga eky'e Patimo, to write whatever he saw and heard. okuwandiika byonna byalaba ne byewulira, First to the 7 churches, ekisooka eri ekkanisa omusanvu, which the Bible has called the 7 candlesticks, bayibuli zeeyise ettabaaza omusanvu, and also to the 7 stars, era n'eri emmunyenye musanvu, which are the angels of this church. era nga be bamalayika b'ekkanisa The zino, 7 stars, the 7 angels of the church. nate bamalayika musanvu oba munyenye musanvu. This interpretation is also given in Revelation Era enzivunula eno esobola okuvunulwa mu kubikkulirwa, chapter 1 verse 17 to 18. essula esooka olunyiri lwa 17 paka 15. That's how he explains the candlesticks and the stars. bw'atyo bw'annyonnyola nate ettabaaza n'emmunyenye. In this study, Mu kusoma kolwa, as we see his letter to the Ephesus or Ephesian church, nga tulaba ebbaluwa gye wandiikira b'Efeso,
he's emphasizing to them assa essira gye bali that they lost their first love. nti baafiirwa okwagala kwabwe okwasooka He commends their works. era assa essira ku bikolwa byabwe He bye baakola commends their labor and service. abeebaza olw'okufuba kwabwe n'okuweereza But he has a reason or a case against them naye ate abalinako ensonga that they forsook their first love. nti baasuula okwagala kwabwe So he's okwasooka encouraging them kati abazzaamu amaanyi to reawaken their first love. okuzuukusa okwagala kwabwe This okwasooka morning, the title of this message enkya y'olwaleero omutwe gw'obubaka buno is Reawakening Our First Love. guli nti okuzuukusa okwagala kwaffe okwasooka Reawakening our first love. okuzuukusa okwagala kwaffe okwasooka What I want you to learn from the onset is this: kyenjagala tuyige nga tutandika kye kino that we must serve God with love nti tuteekeddwa okuweereza katonda from n'okwagala beginning to end. okuva ku lubereberye paka ku We nkomerero must serve God with love tuteekeddwa okuweereza katonda from the n'okwagala beginning to end. okuva ku lubereberye paka ku nkomerero Hallelujah. amen So I'll talk about the 4 ingredients kati nja kwogera ku birungo bina which reawaken our first love. ebizuukusa okwagala kwaffe okwasooka I got saved nalokoka some time back, emyaka mingi emabega but in 1999, naye mu 1999 I started to serve God ne ntandika okuweereza in a katonda church of Uganda Assemblies of God. mu kanisa eyitibwa uganda assemblies It of was a God good disciple making church. yali kanisa enkozi y'abayigirizwa That's why I was able to stand. yensonga lwaki nasobola okuyimirira I submitted under my leaders, ne ŋŋondera wansi w'abakulembeze and they started bange to teach me the word of God. ne batandika okunsomesa ekigambo kya katonda A few years when I was about to complete my university, we wali wasigaddeyo emyaka nate maliriza yunivasite yange I became very serious and sought so much to listen and know the direction that God had for my life. ne nfuuka nnyo siriyas okuwuliriza engeri biki katonda byalina eri obulamu And I bwange. wanted to know, era nga njagala what okumanya does God desire for my life? katonda ki kyayagala obulamu bwange And mbukozesa God spoke to me katonda naŋŋamba and said, come and serve me. jangu ompeereze Leave whatever you are doing. va byonna by'okola bireke Time came when I was still insisting ekiseera kyatuuka bwe ne nkyalemedde that ku byange serving in church under a pastor, naye nga mpeereza mu kkanisa wansi w'omusumba Pastor Andrew Chiria. ayitibwa omusumba andrew kirya By then he was my pastor. mu biro ebyo bye yali musumba wange God spoke to me naye katonda n'ayogera as I nange was having a job bwe nali nga nina omulimu in the president's office, mu ofisi y'obwa president in the department of the youth and the underprivileged. mu dipatimenti y'abavubuka n'abanyoomebwa And God spoke to me, katonda n'aŋŋamba come out of that. va ku ebyo by'okola Go to a place I'll show thee, genda ku kifo kye ngenda okukulaga and you'll serve me. ompeerereze eyo It was not easy to decide tekyali kyangu kusalawo because the place he was taking me to go to, kubanga ekifo kye yali aŋŋamba ogendayo I had never been there. nali situukangayo The place is called Mobende. ekifo ekyo nga kiyitibwa mubende I remember in 2001, nzijukira mu 21 I'd escorted a certain pastor to a mission trip. nyina amusumba gwe nakulembera ng'alina He kyagenda was okola starting a church in Mityana. yali atandika obuweereza I emityana spent there 3 months, ne mmalayo emyezi 3 and I came to realize ne nkizuula nti that truly the calling of God is upon my life. nti mazima ddala okuyitibwa kwa katonda kuli ku bulamu bwange Because what God did through me in the 3 months, kubanga katonda bye yankozesa It okuyita was emyezi great 3 work. gyali mirimu and the gy'amaanyi pastor did not like me to go back era nga bamusumba tayagala nzireyo to Kampala, our home. nzireyo eri kampala mu But buweereza when waffe God spoke to me, naye katonda bwe yogera I nange decided to obey God. ne mmalirira okugondera I katonda talked a little bit to my friends, ne njogera katonda nnyo n'emikwano and they gyange told me, Henry, ne baŋŋamba henule Jesus is running you crazy. alabika yesu akulalusizza You are becoming crazy. olabika olaluse How are you going to survive? ogenda kubeerawo otya Other people are going to Canada and America, abalala bagenda canada ne mu and you are amerika saying you are going to Mubende. ng'oli mu kutugamba ogenda mu You bindi must be crazy. olabika ogudde I akatoole remember I told them nzijukira nababugamba that I am in my right mind. ne ŋŋamba nti ntegeerera ddala And I asked them 2 questions. ne mbabuuza ebibuuzo bibiri One, I ekisooka asked them, nababuuza who is the blesser? ani omugabi w'omukisa They answered it right. ne bakiddamu And bulungi they said it is God. ne bagamba katonda And I yagugaba asked them the second ne question, mbabuuza ekibuuzo ekyokubiri that who am I going to serve? kati ate ngenda kuweereza They ani answered it correctly. ne bakiddamu And they bulungi said ne God. baŋŋamba katonda And I told them ne mbagamba that settles the matter. nti ekyo kimala ensonga If zonna God is the blesser bw'aba katonda and is the one yagugaba I'm going to serve, era gwe ngenda okuweereza I will serve God. awo
n'aweereza He will Katonda bless me. anampa I omukisa. chose to come to Mubende N'ensalawo nzije in Mubende 2003. mu 2003. It was the 8th day of the month of August, Twalinga ennaku z'omwezi 2003. munaana ogw'omunaana I remember I reached this town nzijukira natuuka mu kibuga at kino around 2 p.m. mu ssaawa nga 8, And the first place I saw era ekifo ekyasooka kye when I nalaba was moving around, bwe nali nga ntambula looking for a place where I would put church, nga noonya ekifo we nsobola okuteeka I ekkanisa, first saw that big building for the abattoir. nasooka ne ndaba ekizimbe ekyo ekyalufula, And I came close. ne nsembera we kyali I wanted to see whether it's a hall, nga njagala kulaba oba kihoolo but it kiri was awo, very smelly. naye nga kiwunya. So I asked people who owns this. Ne mbuuza abantu ani nannyini wa kino, They said there is an abattoir here. naye ngamba wano waliwo lufula, They keep the skins in that place. era ng'amaliba bagatereka mu kiyumba But ekyo, my network was around. naye nga netawanka yange I eryawo, felt my network around this place. nga mpulira netiwaka yange So we eryawo. started from wherever we started Ne tutandikira wonaye we up to twatandika when we came here near the abattoir. mpaka we twajja wano kumpi ne lufula, And then when we came, we prayed that it would be transferred. era bwe twatuuka ne tusaba lufula eveewo. Don't get annoyed. Muzeeyi It's us who tonyiiga, prayed yeffe twasaba for the good of the church ku lw'obulungi bw'ekkanisa, because the place was smelly. kubanga ekifo kyali kiwunya nnyo. God answered our prayers. Mukama n'atwanukula. But one of the things I saw when I came to Mubende Naye ku kimu kye nalaba bwe natuuka e Mubende, was the fires which were on the mountains in the evening. gwali omuliro gwayakanga akawungezi ku nsozi And then awo, I could see people joyful, era nga ndaba abantu basanyuka and they could speak and say, nga boogera bagamba, that is Nakaima. ayaya wuuyo nakayima ayita, She's giving out blessings. wuuyo agodomola The omukisa, blessings, the blessings. emikisa emikisa. And inside me, I was getting annoyed. Munda mu nze nga And I nsunguwa, had the Spirit of God tell me ne mpulira omwoyo wa Mukama nga gamba that is the principality nti oyo y'ow'amasaza hindering the growth of this town. aziiza ekibuga kino okula. For you to take over this town, Gwe okuwamba ekibuga kino you must win him. You must win her first. weetaaga kusooka kuwangula w'amasaza So oyo. I declared a battle and a war Ne nangirira olutalo against that principality. eri oyo w'amasaza By waggulu, prayer and fasting. nga mpita mu I kusiba remember I n'okusiiba. prayed and fasted for 40 days Nzijukira nasiba n'ensaba and ennaku ana 40 nights. era n'ebiro 4, I was only drinking water for 40 days and 40 nga nights. nywa bunyi byakunywa ennaku 4 ekiro I n'emisana. didn't make it like Jesus. Saakikola nga Yesu. Jesus didn't eat, didn't drink. Ye Yesu teyalya teyanywa, But me, I could drink water 40 days. nze nanywanga amazzi ennaku 4. Then everybody who could look at me, Kati nga buli muntu they eyantunuuliranga could say, nga bagamba Kamuyola, alabika he's HIV Kamuyola, positive, maybe he's sick, Keyamira Katuse. maybe he's sick. Praise be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu But lyebazibwe. we thank God Naye twebaza Katonda, that my prayer was heard tesaala yange yawulirwa, and the principality was defeated. ow'amasaza n'awangulwa. Since January 2004, Okuva omwezi ogwalubereberye mu I 2004, remember it was the 13th of January. nzijukira zaali nnaku z'omwezi That was 13, the last day we saw fire on that hill. lwe lunaku olwasembayo okulaba omuliro ku kifo ekyo It has waggulu. never appeared again. Teguddangamu kulabika. I still feel the same power. Kyawulira amaanyi ge, I still possess the same zeal. mpulira nga nkyalina I okuyaayo still preach the same way I used to preach. kyawulira nga bwe nabuulira, I still feel the fire kyawulira omuliro in my bones. mu magumba gange Like when I was that age. nga bwe nali mu myaka egyo. You can guess Osobola at okufumiitiriza that age how I looked like. mu myaka egyo engeri gye nali ndabikamu. Praise be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu I lyebazibwe. told you I started ministering Nabagambe natandika okuweereza in 1999. mu 1999. Most of you were not yet born. Abasinga mwali But temunazaali, I was in my first year naye nali mu mwaka gwange of the ogusooka university. ogwa You university. can guess my age. Osobola okufumiitiriza kati emyaka If gyange. 99 I was in the university, how old were you? I. Bwe kiba nga 99 nali ku university nali ne mukulu Plus kwekana some ki. few years now. Kati gattako emyaka emitono emirala egyo. Approximately 20 years. Kwegamba gikunuukiriza mu How myaka old I 2. am. Olowooza nyina emyaka emeka? Some of you call me a boy, Abamu kumwe mumpita kalenzi. but I'm not. Siri kalenzi. Praise be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu Because lyebazibwe. by that time, most of you, Kubanga mu biro ebyo we are abasinga still kumwe young. mwali mukyali Praise batiiriitu. be the name of the Lord. Erinnya lya I Yesu. can see most of you here are below 30, 35, 40, around there. Kubanga abasinga bali wano muli wansi w'emyaka 3, wansi w'emyaka Praise 4. be the name of the Lord. Amen. But I'm on the 4th floor. Naye ate nze ndi ku ddaala eryokuna Praise waggulu. be the name of the Lord. Gamba kaamiina. Hallelujah. Amen.
Amen. Amen. But I still feel the zeal. naye nkyawulira okuyaayana kwe I still seek and fast. nkyanonya era I nkyasiba pray and sleep in church. nsaba n'ensula mu But kkanisa things have come. newankubadde ebintu bizibu People have gotten saved. abantu bangi balokose We have many services and they are all packed with people. tulina saavisi nyingi era But I nzijula still feel the fire. naye nkyawulira I omuliro still seek for the presence of God. nkyanoonya okubeerawo kwa I katonda still pray and fast. nkyasaba n'ensiiba I still read the word of God like I've never read before. kyasoma ekigambo kya katonda I feel there are more mountains to conquer. mpulira wakyaliwo ensozi I feel there are more places to conquer. mpulira wakyaliwo ebifo bingi When I came to Mubende, bwe najje mube I was preaching in English. nabuuliranga mu And luzungu I used to preach with all power and fervency. nga mbuulira mu maanyi n'omu muliro And one of the languages I enjoy speaking is English. era ku lumu olumi lwennyumirwa okwogera luzungu But every time I could speak English, naye buli lwe nayogeranga oluzungu people I was preaching to, abantu be nabuuliranga nga bajagara so I changed. nenkyusa I started preaching Uganda nentandika obuulira mu luganda because I didn't have good interpreters. kubanga naye sirina bavunuzi So balungi that's how I learned to preach in Luganda. kale bwe ntyo bwe nayiga okubuulira mu I luganda preached my first sermon in Luganda in Mubende. enjiri yange yasooka ogibuulira mu luganda I nagibuulirira mu never Bende. preached in Luganda. nali sibuulirangako I mu could luganda always preach fervently in English. nga mbuulira mu muliro era mu luzungu So time came, I changed, I started speaking Luganda. ekiseera ne kituuka ne nkyuka ne ntandika okwogera And I oluganda read the whole Luganda Bible when I'm in Mubende. era bayibuli y'oluganda ne ngisoma nga ndi mu I Bende. had never read the Luganda Bible in my life. nali sisomangako bayibuli I y'oluganda mu bulamu read the bwange Luganda Bible when I'm in Mubende. era bayibuli y'oluganda nagigulira mu I read Bende it from cover to cover. ne ngisoma okuva ku ddiba lyeno ne njitusa Praise ddiba be the lyeno name of the Lord. amen I'd read the English version, the New International Version. ate ey'oluzungu yo ngisomye I'd read it by then. I'd read it 2 times from cover to mu cover. biro ebyo nali ngisomye emirundi ebiri nga njidigana okuva I mu still feel thirsty for God. nkyawulira ennyota ya mukama This time I'm talking about the first love. ku guno omulundi njogera ku kwagala We okwasooka must serve God with love tuteekeddwa oweereza katonda from the n'okwagala beginning to end. okuva ku luberebe paka ku We nkomerero must not serve God like this and this and this. tetuteekeddwa kuweereza katonda nga We tubireka must be tubiri fervent in our service. tuteekeddwa okubeera bamuliro mu buweereza Praise bwaffe. be the name of the Lord. erinnya lya mukama I lyebazibwe want to give you this illustration. njagala bawa kino It is ekyokulabirako very important kya mugaso to nnyo maintain your first love. okukuuma okwagala kwe kwasooka I remember the first day nzijuka olunaku olwasooka I saw that young beautiful girl bwe nalaba ono seated over n'abakyalo there. atuddewo mu ntebe She had come to visit Mubende. yali aze okukyala e Mubende They had come for a youth service conference. bali bazze mu lukuŋŋaana lw'abavubuka And she came among all the youth. n'avaayo mu bavubuka bonna But she stood out for me. naye n'ayimirirawo ku lwange She, all the people were there. I looked at her. She was different. She was abantu unique. bonna abaaliwo bwe namutunuulira nga And wanjawulo I felt something. ne mpuliramu biology I felt biology and chemistry. ne mpuliramu chemistry And I went outside. ne nfulumamu wabweru I prayed in the toilet. ne nsabira mu If toilet I bind you, ne gasita ne get away nkusiba. from me. nvaako This is not right. kino si In kituufu the name of Jesus. nengoba From then I've tried to bind the devil. The devil is not going. okuva olwo nagezaako siba sitaani nga tagenda I continue to feel. ne ntandika okwongera And I said, okuwulira I'm going to marry this lady. ne ŋŋamba ono omukyala That will mututuwaka settle it. ekyo kyekigenda obikakanya So I've had that love from the beginning. kati okwagala okwo mbadde nako okuva ku Some lubereberye of you have never seen my tears. abamu kumwe temulabanga ku maziga ga But if she's not with me, I can cry. naye bw'aba talina nge nsobola okukaaba I'm telling you. nkugamba Because I have that love for her. kubanga nyina okwo okwagala okwasooka That's okukwe right. I have that love for her. nyina okwagala okwo okukwe Bweyeebuzaabuza when she confused like this n'abanga nvaako mpulira nga nina I kyensuwa. feel when I'm missing something Praise be the name of the Lord. erinnya lya yesu lyebazibwe I still love her the first way I loved her when I saw her. kyamwagala ng'omulundi ogwasooka bwe nali mwagala Praise be the name of the Lord. erinnya lya yesu lyebazibwe I can imagine nfumiitiriza a family, famire a marriage oba obufumbo where love has grown cold. ng'okwagala kwabwe kwanyogoga I'm just imagining nfumiitiriza bufumiitiriza what will happen ki ekisobola or okubaawo what is happening there. oba ki ekiriyo Some kati of you are in marriages when love has grown cold. abamukume muli bufumbo nga okwagala kwanyogoga There is no more names. muba temukyetuuma There are no mannya more names. muba temukyeyita mannya You know, I call my wife Queen mukyala wange muyita kwini and she calls me King. era nanga mpita kingi Praise be the name of the Lord. erinnya lya yesu lyebazibwe Don't be jealous. I don't know how you call yours. tonkwatibwa bw'ojja simanyi bw'oyitawo You also get a name for her. naawe weefunayo erinnya omutuuma But when erinnya that first love goes away, naye okwagala okwasooka bwe kubula that
That which one you are calling queen, the one you are calling queen, oyo gobadde oyita queen may become queenini. ayinza ofuuka ekigagi, And the one you are calling king era oyo goyita king may become a killer. ayinza okubeera omutema I'm asingayo. telling you. Kubuulira, And when you are in bed, era bwe mubeera mu buliri it is back to back. ate mwe mwekubye migongo. When you try to copy the pastors and say, touch, bw'ogezaako kukopa abasumba n'oyagala okwateko, everybody say, touch. buli omu gamba kwata, Gamba, touch. gamba kwata. When you try to touch, bw'ogezaako you know what will okukwatako, happen? omanye ekibaawo, The elbow will come. akusekula enkokola ku Don't manyo, touch me. akusekula enkokola ku manyo n'ogaa tonkwata, Don't you have what to do? toyina Are byakkola. you always thinking about that? Gwe buli dakiika But olowooza when ekyo, the first love is still there, naye okwagala okwasooka bwe kubaawo, every touch is beautiful. buli bw'omukwatako Every agamba, touch is sweet. buli bw'okwatako anyumirwa, Every touch is welcome. buli lw'oba okutteko Every word is welcome. buli kigambo ky'oyogera kinyuma, And you call names all the time. era mweyita amanya buli dakiika. Honey, Honey, sweetheart, sweetheart, those names. ne mwetuuma amanya, And those other names. n'amalala, Prince, princess, makanika, queen, makanika, Batiria Kenya, Batiria Awa, Mulongoti Gwange. You know those names. amanya ago gonna. When there is first love, Bw'abeerawo okwagala okwasooka, those names are maintained. amanya ago mugakuuma. Praise be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu When ly'abazima. you still have that first love, Bw'oba okyalina okwagala okwasooka, you always come home with a gift. odda n'akirabo, You always give her the best. omuwa ekisinga, And she too will give you the best. n'omukyala bw'ati akuwa ekisinga. Is that it? Isn't it? Bwe kiba kituufu anika ku mukono Isn't gwabe. it? Kituufu, You come with gifts. ojja na bulabo. Everybody is thinking about another. Buli muntu aba alowooza ku munne, When that first love dies, naye okwagala okwo bwe kufa, the one who you were calling honey, oyo gwe wayitanga hani, you start to call her otandika omuyita kigwe, Mama Johnny. gwe maama Yokaana, Mama Johnny. gwe maama John, Owange gwe Mama Patterson. maama Patterson. Oh, Where are you? Wanji. Hello, Tata John. Tata John. Oruwa. Where are you? You know that it is reducing. Omanya nti okwagala okwo kunnyogoga, Reducing. So Kuta- the percentage is reducing. akalimi katansukudde mabega. When it comes to calling you your real name, Bwe batandika okuyita erinnya lye lya ddala, Enule. gwe Enule, Gwe Enule. you Enule, Enule Oruwa. Enule, Omanya obitabuse biri mu negative. you can't. Kasaze. Mukama yebaziwe. Amen. Ogera kulaba naawe yanukula gwe gundi. And then you also answer you. Ng'ogera erinnya direct. You speak the name direct. Fe wano mu Buganda oba wano mu Uganda si kyangu omuntu omukulu omuyita erinnya lye. In Uganda or in Buganda, it's not easy to call somebody his name. Naye okwagala bwe kuwola. But when the love is called, Otandika okuyita omwami we erinnya lye. you start calling your husband the name. Owange gwe Yokaana. You, John. Owange gwe Kiribaki omanya obitabuse. And when they call you Chiribacho, come Era bwe and yanukula nga when weegendereza. you're answering. Essaawa yonna wayinza okujja bbumu namuzisa. Anytime they can bomb you. Mukama yeebazibwe. Amen. Kiki enjogerako? What am I talking about? N'okwagala bwe kuggwawo kuva mu mutima gw'omulokole eri Katonda. That when your love is called, Bwe yali ayitanga mukama we the one who called his master, atandika okuba nga takyamuyita mukama he we. does not call his master again. Yesu bwe yali ayita omwagalwa we Jesus, he called his lover. atandika okuba nga takyamunoonya takyamufanako. He's the stand not minding about it. Eyali aweereza ogenda okulaba The takyaweereza. one who used to serve does not serve. Eyali ateekamu amaanyi nga The takyateekamu. one who used to put in more strength does not do. Okwagala kusobola okuwola. Love can be quiet. Akyakuŋŋaana nga The takyakuŋŋaana. one who used to fellowship does not Eyali fellowship. agaba nga takyagaba. The one who used to give does not give. Eyali aweereza nga The takyaweereza. one who used to give serve does not Eyali serve. atuula mu maaso atandika okutuula The emabega. one who used to sit in the front starts sitting behind. Abange yali asinza Katonda. The one who used to worship God, Atandika okuba nga atuuka leeti. he starts coming late in the Eyali church. mu kwaya. The one who was in the Ogenda choir, okulaba nga kwaya takyagirimu. you see him not in the choir. Atunula kyamuli. He just gazes around. Atunuza maaso ga kkono. Just gazes around. Atunula eri. He looks there and Yeebuzaabuza. confuses himself. Kiki ekyamubaako? What happened? Olwawe yeekwasa kwaya liida. They pretend that the choir is. Olwawe yeekwasa ab'ebyuma. They pretend the machine. Olwawe yeekwasa mukyala musumba. Why he says the Mrs. Olwawe yeekwasa musumba. Why he pretend the pastor. Amazima gaagano. The truth is, Okwagala kwe his love kwawola. is silent. Okwagala kwe His love kwanyogoga. was quenched. N'omuntu amakya ga Lord.
leero Speak to somebody this morning. nga walina omuliro You were fiery, naye kati but these days omuliro gwawula. that fire is Era quenched. n'omuntu Speak to bali somebody. oyagala Katonda You loved God so much, naye kati bakugamba Mukama yeebazibwe, but now they tell praise God. n'ogamba akoze eki. I say, what has he done? Yesu yeebazibwe. Praise Jesus. Nkitegedde, Hey, I've come to know. nkimanyi I know it. yeebazibwe akoze eki. What has he done so far? I'm saying. Kugamba leero So I'm telling you, olokosa awake okwagala kwo your first love. kwasooka. Awake your first love. Tuteekeddwa okutambulira mu bulokole We must move in nga salvation. tuli mulaavu ne Yesu buli lunaku, When we are in love with Jesus every nga day, tuli mulaavu ne Yesu buli lunaku. in love with Jesus every day, Nambe oteekwa okutambula mu bulamu bwo I'm saying you must walk in your love. ng'omutima gwe gutujja Jesus, When your heart is pumping Jesus. Jesus, Yes. Jesus, Yes. Jesus, Yes. Jesus, Jesus, Yes. Jesus, Yes. Jesus. Bw'ozuukuka Jesus, When you wake up and say bwe Jesus. weekona Jesus, When you knock yourself, bwe boonaba Jesus. Jesus, When you say bwe Jesus. bofumba Jesus, When you're cooking, bwe yes. boonaba Jesus, Bathing, you talk about bwe Jesus. bofuna Jesus, Dancing, you dance buli Jesus. kyokola nga wulya Jesus. Whatever you do it for Jesus. Jesus. Yes, Jesus. yes, Jesus. yes, yes. Gutujja, It pumps Jesus. gutujja, It pumps naye nga Jesus. gutujja Yesu. But pumping Jesus, Nkusabira olunaku lwaleero I pray to you today. Katonda azuukusa omukwano gwo May God awake your life Yesu. unto Jesus. Mwoyo Mutukuvu azuukusa okwagala kwo Let the Holy Spirit awake Yesu. unto Jesus. Waddemu omwagale nga bw'otomwagala That you nako. will love like never before. Waddemu omwagale nga bw'otomwagala You will nako. love him like never before. Waddemu omuweereze nga bw'otamuweerezangako. You will serve him again like never Nga before. tokikolangako. You never did it. Katonda kolesera okwagala. May God ignite you with love. Kolanga lw'otakolangako mu linnya lya Yesu. You like never did in the name of Jesus. Kikazi n'ebisigaddewo. In the remaining minutes, Njagala okubuulira ekisooka ky'oteekedde okukola. I want to tell number one, N'ogolokosa okwagala kw'eri Yesu. if you're to work your love unto Kino Jesus, ekisooka ky'oteekedde okukola. this is number one what you should do. You have to keep serving the Lord diligently and faithfully Oteekeddwa okusigala ng'oweereza Katonda in all situations. mu bukakamu mu mbeera Embeera zikyuka situation change, ng'ez'omuntu bwe zikyuka. like a person situation change, Ng'omwami oyo gwe wafumbirwa, like the husband married to, ng'omukyala oyo gwe wawasa. like the wife you married, Embeera gye bamuwasizaamu leero si y'eriwo. the situation you married her in is Ebintu not bijja one. bikyukakyuka. Things come changing, Naye ne bwe bikyuka nga wamwagala, but even if they change when you love, abange ne bwe yavuwala, though you grow poor, naye ng'okwagala kukyalimu, yet you still love that love. olyangu omutima gukuba. You feel that love. Henule, The heart pumps Henry. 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 henule, Henry. henule, henule ne bw'otambula eyo kyokka banne. Henry. Ogira n'omukubirako You otuuseewo. move Henry. Watuuse bulungi. Hey, did you Oli reach well? otya? How are you doing? Mukama yebazibwe. Amen. Mukama yebazibwe. Amen. Oyinza okuba nga ne temuli na wamu naye ng'owulira kumpi ali waali. You may not be together, but you feel the person Omutima around. gukuba. You feel Henry. Mukama yebazibwe. Amen. Dabala nno bwe batunula Look at this balinga video. nga batabitegeera As if they don't aba understand it. beeyisaako See the way they're pretending. bantunulira mu 45 mbategeera mubitegeera byenjogera You understand what I'm speaking about? waliwo ali wano wali oyagala Katonda There's somebody you loved God, naye waddirira but you were your amazima quenched. gali wagwa The truth is you back as wava mu well. kifo kyo You came from your position. nziza nkubuulira amazima Allow me tell you truth. nkozesa ebigambo bya bayibuli Let me use biblical words. waseesetuka You were back as reading. waddirira You back as reading. okwagala kwo Your first love, kwasebengerera where you quenched down. wanyogoga Yes, you naye mu fellowship. wiiki ejja lwa sande But lwokka in a way, you can only come on naye Sunday. abalina okwagala Those who have love, bawulira buli kaseera baagala kubeera ne Yesu they feel every time they want to be with Jesus. basuka n'ekiro ne basaba They even wake up and pray basuka night. n'ekiro ne bamunoonya They even wake up and night ne and bamuyimbira pray. obuyimba Sing for him ki song. ekibatawaanya What disturbed them? L-O-V-E for Jesus, Love ya Yesu. for Jesus. Love ya They Yesu. have love for Jesus. Balina okwagala kwa Yesu. Kama yebazibwe Amen. bonna basula ku kyaki nga basaba When there's some people who say si lwa nsonga tebalina buliri bulungi not because they don't have good bed. tetusula ku kyaki lwa nsonga tetulina We don't wakusaba sleep at church because we don't have to tetusula ku sleep. kyaki lwa nsonga tunoonya We kusaasira don't sleep at church because we are looking for mercy. omukwano gwe gututawaanya But it's love that distances newundaba us. ndeekaana bwe nti Even if you see me shouting, omukwano gwa Yesu gumbagula it's the love of Jesus that comes on the omukwano gwa spirit. Yesu gunzijula It's the love of Jesus that comes on the spirit. mwogerako n'amaanyi When I speak about him, I speak about him. mwogerako njogera n'omutima gwange
gwange gwonna. When I speak with all my heart. Kubanga Because mpulira laavu ya Yesu tekendeera. I feel the love of Jesus never decrease. Nga bwe nalokokera. Like I got in Nga bwe sin. nasalirawo okuweereza eno emubende. Like I decide to serve in a moment. Kati nkyakiwulira. I still feel it. Nkyakiwulira. I still feel it. Waliwo gwe nagamba owange njagala kusinkana ng'oddiridde. There's somebody I told I wanted to meet N'agamba him. munne mu mboozi. Told his Nawange family. pasita nga ndi bubi. Where did the pastor say, Ampita tamanyi nti nze nakoowa. he's calling me, doesn't know that I'm feeling Ndi tired. mukoowu ate wakoowa bukoowi. You didn't feel. Okwagala kwo kwawula siisita. It's your love that is down. Okwagala kwawula. Brother, your love is down. Tosobola kukoowa. You cannot feel Nga tired. laavu ekyali mu mutima. When that love is sitting in your heart. Omwami wo tasobola kugamba njagala kusiga n'ogamba nakoowa. Your husband cannot tell that I want to meet and say, I'm fed up. Ng'omwagala. Yet you still love him. Nze ndi mukoowu nno. Hey, I'm fed up. Nze nno gw'otawanya ndi mukoowu. The one disturbing. Nasiibye mu nnimiro. I was in the garden. Ate bwe namaze n'enfumba. And then after I cooked food. Ndi mukoowu. And now leave me, I'm tired. Tawanya. Do not Tonkwatako. do not touch me. Omanya olaavu ya. You come to know that love mean. Omanyi nti laavu nga yaweddewo. Do you know when love is nowhere? Ogula emmere nga gwe wagiguze. You buy food as a husband. N'otuuka ewaka ng'obwana bwagitemye yonna ne maama waabwe. You reach at home when the children and mother ate it all. Nga bwakussa buli eri butunula buti daddy wuuyo. When they are satisfied, they look at daddy. Nga bukutunulira ng'obusirikale. They look at you as Nga policemen. bwe bwakusse. Yet for them they are Ne satisfied. batakuwa na mmere. And then for them they don't give you food. Gamba nti laavu nzibu. Say, love is Gamba ayi hard. Mukama nyamba. Say, oh Lord, help Laavu me. yange ereme okuddirira gy'oli. That my love won't be quenched unto you. Siddemu emirundi esatu oba oli serious. Speaking 3 times when you're serious. Aha. Say, Mukama nyamba. Aha. Love yange ereme kuddirira gy'oli. Ogwokubiri. Mukama nyamba. Aha. Love yange ereme kuddirira gy'oli. Ogwokusatu. Mukama nyamba. Aha. Love yange ereme kuddirira gy'oli. Obira Katonda engalo ez'amaanyi. So give God a mighty hand clap. Mu lunyiri olwokubiri n'olwokusatu. In verses 2 and 3. Yesu asanyukira bano ab'ekkanisa ya Efeso. Jesus appreciates these people of the church of Ephesus. Okuweereza kwammwe. I see your Ndaba service. okufuba kwammwe. I see your strength. Onsanyusa. And it pleases Ndaba me. obugumiikiriza bwammwe. I see your patience. Ndaba engeri gye mukyawamu bannabbi I b'obulimba. see the way you hate for Kinsanyusa. it pleases me. Kimusanyusa. It pleases me. Bayibuli eyogera mu Baibulaniya essuula 6. The Bible says in Hebrews Olulimi 6 lwa 10. verses 10 Nti Katonda si mulyaza amaanyi. that God is not just Asobola okwerabira omulimu gwe gw'okola. I can forget what you do for him. Katonda mwesigwa. God is faithful. Tasobola kwerabira mulimu gwo. He cannot forget your work. Okola naddala eri abatukuvu. What you do, especially to the righteous. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Katonda mwesigwa. God is faithful. Ekyokola kiriko empeera ennene. Whatever you do, there's a big reward of it. Bayibuli egamba buli ajja eri Katonda. The Bible says whoever come to God. Ebulaniya 16. Hebrews 11 Mukwana says okukkiriza nti Katonda waali. you ought to believe that God lives. Era ye mugabi w'empeera eri abamunoonya. And he's the rewarder to those who Weerozanga serve. okimanyi nti waliyo empeera. Serve knowing there is a reward. Obange bw'oba onoozukusa okwagala kwo. If you're to wake up, you Weerozanga teweemulugunya. serve without group. Weerozanga teweerekereza. Serve diligently. Obuweereza bwe weenyigamu. Engage yourself in a certain ministry. Kuŋŋaana ku Mande. Fellowship on Monday. Kuŋŋaana mu Lancawa. Fellowship in lunch Kuŋŋaana hour. akawungeezi. Fellowship evening. Kuŋŋaana olwokubiri. Fellowship on Tuesday. Kuŋŋaana olwokutaano olwokuna buli lunaku. Every day. Ki ekikutawaanya? What is it that disturbs you? Laavu. It's that love. Laavu. Okwagala okwo. Mukama yebazibwe. Amen. Mukama yebazibwe. Amen. Okwagala nga weekuli. When love is there, Oweereza nga teri akukasa. you serve when no one is forcing you. Tebakujjukiza. They don't even Wafaayo. you mind. Batuuka okuwaayo gw'osooka. When time comes for giving, you come Kubanga first. gwewe omwagala. Because the one you give, you love him. Siina kintu kye nali mpadde mwana muwala oyo ne kinnuma. There's nothing I've ever given to her and pains me. Tekinnuma. Mbeera njagala nakwongerayo And I feel I want to give more. oba muwadde katono. And I feel maybe I've Oba given her small. mwongere. Or should I give Mukama more? yebazibwe. Amen. Lwaki? Why? Kubanga mbeera mwagala. Because I love her. Mukama yebazibwe. Amen. Sina kye muwa ne ngamba Nothing I kifudde ki. give her and then say, Teri muntu awa gw'ayagala no one who gives the one he ne loves yeemulugunya. and then grumbles around. Naye gwe ekikuweesaayo olumu ekimu ekikumi. But why do you give the tithe? Bw'olaba pasita ng'ayambadde akasuuti ke aka bbulaaka And then when you see the pastor putting on a black n'olyoka suit, okuba emimiro. and then you start grumbling. Sente zaffe banyiririra omwo. Mukama yebaze. Amen. Olowooza ekimu eky'ekkumi eky'enkumi ebbiri ky'owaayo Do you think that tithe of only 2,000 kisobola okugula essuuti eno? can it buy this suit?
kale newankwadde si ya bbeeyi nnyo Okay, it's not so too much naye expensive. ekimu ekyekumi ekyo eky'enkumi ebbiri But that tithe of only 2,000. ye bw'obadde mu lokodawuni kumpi kati myaka ebiri And if you, when you've been in lockdown to 2 something like 2 years, wansanga nkoze did you find me when I'm slim? Look at me. Well. kanzire wano muneetegereze Let me go here and look ettama at me. lyaggwako Did I lose my cheek? ndabika bubi Do I look badly? mbuuliza neiba alabika bubi Ask your neighbor, does he look badly? ani abadde amulabirira Who was taking care of him? omwagalwa wange My lover. yesu And that Jesus. oyo tandika He does not forsake me. mukama yebazibwe Amen. kati tebakulimbanga You shouldn't be nolowooza deceived ekimu ekyokumi kyowaayo kyekiwaniridde ekkanisa and think maybe the tithe you give sustains the church. n'otandika okutambula ng'ayina amayinja mu kabina And then you move as if you have poop in your trouser. ŋambye pupu oba ŋambye mayinja kimusuma tusobola oluganda musonyiwe mukama yebazibwe Amen. mukama yebazibwe Hallelujah. ye Yes. bw'oba owaayo wa katonda When you're giving, give God. owa mwagalwawo You give your waayo lover. n'omutima gwo n'essanyu Give with your heart and joyfully. lokodawuni ebbiri ze twakabeeramu All the lockdowns you've been in. nze omu ku babadde basasula ekimu ekyekumi eri bishopu wange I'm the person who am paying the tithe unto my mu bishop. bwesigwa And faithfully. kyofula bwe yajja wano yabagamba That's why when he came here, he told aye you ekimu ekyekumi kituuka that the tithe reaches there. Well. mukama yebazibwe Amen. naye siwaayo kyammwe musooka kyange But I don't give yours a first pay ekyammwe mine. nendooka nkyongerako And then I also add yours. abawanika bamwe mubabuuze Always ask your treasurer. pasita oyo asasula ekimu ekyekumi Does the pastor pay the tithe? bajja kugamba ekyaffe kye tusasula ng'ekkanisa They will tell you what we pay as a church. akikubisaamu emirundi ng'esatu He might praise it like 3 mweneeza times. mweze mukuŋŋaanya Don't feel whatever you otujjako call it. ekimu ekyekumi When we remove the nze tithe, bwe on it, bwe mba mpa ekyange when I'm paying mine, nkubisaamu ekyammwe emirundi ng'esatu I'm paying yours like 3 times. kasajja kagagga Is he rich man? ate kati gwe tuweereza mwavu Is the one we serve? Is he poor? tuweereza ani Whom do we serve? ani agaba omukisa Who is he that blesses? the case is settled N'olwekyo ensonga zonna ziwedde. mukama yebazibwe Hallelujah. so tuweereze n'amaanyi Let's serve with all. abogaba togabanga weemulugunya When you're giving, do not give grudgingly. tuwayo okuzimba When you're giving to build, tuwayo ng'omukono gukankana do not give when your hand is shaking. miliyoni eyo Give that million. emitwalo egyo 10 Give that 100,000. emitwalo egyo 2 Give those 200,000 nga tokankana without shaking. eka ekimu kye kyekumi mu baasa nga tokankana nga tomagamaga Put the tithe in number without shaking. ekemu n'obuvumu So give it boldly. kubanga bw'oyagala Because when you love, ogaba you give. bw'oyagala When you love, owa omuntu time you give that person time. bw'oyagala When you love, okozesa ebitone byo you use your talents okusanyusa gw'oyagala to praise your lover. bulaaza okyajjukira ku mbaga yange Yeah. okyajjukira omanyi ndi mukubi wa gita bamu akatono You tono know, I know how to play guitar. omwagala wange namuyimbira akayimba I sang for my lover a song egita yange with my guitar. mukama yebazibwe Yes. talenti yange gye nnina My talent I have. nagikozesa okusanyusa omwagalwa I wange use it to praise my naye lover. ng'ogyeko okusanyusa ono But beside praising her, kozesa amaanyi gange ne talanta ze nnina I use my strength and the talent I have okuweereza to katonda serve God. katonda yasabika ekirabo kyange So God covered my gifts n'akitereka okumala emyaka 20 mu ogwo and kept it for 21 Ngatisabike. days. Covered. nze nali simanyi kwogera Me, I didn't know how to okumala speak emyaka 20 mu for 21 years. nga nanaagira simanyi I was stammering. kumbe katonda ateresa ekirabo kyange ekyokwogera Yet God had kept my gift of bwe speaking. natandika okwogera When I started speaking, natandikira wano mu kyaki I began in the church. njogera I speak. nsumulula I gyemukoma speak. okweyongera obungi gye nkoma The okunyumirwa more you come in a good number, the more you enjoy. ate bwe njogera mpulira nga njogera nga simala And when I speak, I don't want to stop. mbanga gwe baataddeko ekyuma As if there is a machine behind nga me. aliko genereeta As if there's a generator behind me. katonda mwesigwa God is faithful. osobola omuweereza n'ekyo ky'olina You can serve him with what you have. osobola omuweereza n'okusoma kwe wasoma You can serve him with your osobola blessing. omuweereza ne sente zo You can use your money to osobola serve him. omuweereza ng'omuwa ebiseera byo You can serve him with your time. oddirira Do not shrink back. zokusa okwagalako Awake your love. namba 2 Number 2. oteeka okuuma okwagala kwo nga kukyalinga okw'olubereberye You must keep your love fervent osobole okuwona omusango that you may survive the judgment. agambye emutwenenya ne mugolokoka ne muzukusa okwagala If you kwa don't repent and awake your first love, nzija mangu ne tabaaza ngenda gibajjako I'm coming quicker and take away the lamp stamp. kitegeeza bw'otazukusa kwagalako Meaning, if you don't wake up your love, ettabaaza egenda kukuvaako your lamp stamp is going to ekisa be taken away. kikuvaako And the grace is coming away. obugabirizi bukeewa And the providence will go. obukuumi bukuvaako Protection will
leave you. golokosa okwagala kwo. Awake your love. Abange golokosa okwagala kwo. Awaken your love. Damu oyagale nate. Love again. Ogamba nze binsinye. You say, me, I'm fed up of this. Byantama. Me, I'm fed up of this. Damu oyagale nate. Love again. Damu owereze nate. Serve again. Damu oweeyo nate. Give again. Damu oweeyo ekimu eky'ekkumi nate. Pay the tithe again. Okungane nate. Fellowship again. Yingira obuweereza nate. Enter ministry again. Weerinyoddemu ogolokoke. Repent and wake up. Buulira enjiri nate. Preach the gospel again. Damu oweereze nate. Serve God again. Konera ku neighbor omugolokokola. Shake your neighbor. Mugambe bibeweekyanga temuli. Tell him those things you're coming Damu to. ogolokoke nate. So wake up again. Goloka oweereze nate. Wake up and serve God again. Golokoka osabe nate. Wake up and pray. Ddayo mu kwaya. Go back in choir. Wagivaamu ddayo. You came out of it. Go back. Wavaayo mu baana gye wali oweereza. You came out of children. Ddayo mu linnya lya Yesu. Go back in the name of Wali Jesus. obuulira enjiri ku street kati tokyabuulira. You to preach the gospel and study. Mu Do it. linnya lya Yesu. Go back and do it. Wali muyimbi mulungi. You are Ddayo a singer. yimba. Go back and sing. Abange wali mwegayirizi. You are an intercessor. Wegayirye mu mazima ne mu mwoyo. Go back and intercede in truth. Byaliwo byaliwo. What happened? Walemererwa. Yes, you failed. Ebyo byonna bibaawo. They all happened. Ffenna abali wano. All of us were here. Teri atalemererwangako. No one have ever not Mu lugendo failed. luno olw'obulokozi. In this time of Mulimu salvation, entalo. they are battles, Mulimu ensozi. they are mountains, Mulimu ebisomooza. they are challenges. Waliwo kyosanga naye tekikwesittaza n'ogweri. There's what you find and then knocks you on the shoulder. Naye tukola tutya? But what do we do? Ogolokoka mu maaso. You wake up in prayer. Ogolokoka. You wake up. Neweekangabiriza. You force yourself. Neweewaliriza. You force yourself Neweekunkumulako enfuufu. and shake the dust N'ogamba ekyo kiyite. and say, let it go. Ekyo kiyite. Let it go. N'oddamu n'otambula. And then you walk. N'ono okugamba. I'm here to tell you. Otambule nate. Wake up and move again. Abange golokoka nate. Wake up again. Zuukuka zuukuka. Wake up, wake up. Muwala wa Sayuni. Daughter of Zion. Zuukuka. Wake up. Sit. Weekunkumuleko enfuufu. Shake your dust. Weekutuleko enjegere. Break the chain Wambala ebyambalo bye eby'obuyonjo. on your garments. Kubanga omununuzi waali. For your redeemer Omununuzi lives. weebalo. Your redeemer is Akwagala. He loves you. Alina byagenda okukolera obulamu bwo. Nothing's going to do to your life. Amuweereze nate. Serve God again. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Teri bufumbo There is no marriage oba teri nkolagana or there's no relationship etafuna bigisomooza. without challenges. Nkiddemu. Should I repeat? Teri nkolagana There is no relationship etafuna bisomooza. that does not get challenges. Naye abo bakuumye enkolagana yaabwe bakuumye obufumbo bwabwe But those that kept their relationship and their marriage, bayiga okuddaabiriza, they learn how to repay, okwenenya to repay n'okusonyiwa, and to forgive. ne baddamu ne batambula. And then they move again. Kugamba ddamu otambule. I tell you, walk again. Awagwanira okwenenya bwenenye. Where it deserve to repent, repent. Aweetaagisa okusonyiwa sonyiwa. If it deserve to forgive, Ddamu forgive. otambule nate. Walk again. Kwaya liida yamenya omutima. Oh, prayer broke my heart. Musonyiwe tutambule nate. Forgive and let's go on. Abange Yes. nkusitula I lift mu you linnya lya now Yesu in the name of okuyita mu Jesus. kigambo kino. Through this one, Gamba golokoka. I tell you, wake up. Tutambule nate. Let's move on. Olugendo lukyali lunene. It's a big job. Tweyongereyo. Let's go on. Abange tweyongereyo. Let's continue. Twongere tubuulire enjiri. With the gospel. Twongere tuweereze. Let's serve. Twongere tusabe. Let's pray. Twongere tukole abayigirizo. Let's make disciples. Twongereyo. Let's move on. Twongereyo. Let's move on. Amuka ku magulu gogambe. Stand on your feet and say, I've waked up. Nsazeho kutambula. Decided to move. Kyogere ng'okitegeeza. Speak meaning it. Gamba ngolokose. Say, I've waked up. Nsazeho kutambula. I've decided to move. Kyogere emirundi 7 ng'okitegeeza. Speak it 7 times. Gamba olwaleero ngolokose nsazeewo okutambula. Wanika emikono. Gamba olwaleero ngolokose nsazeewo okutambula. Gamba olwaleero nsazeewo golokoka era ntambula. Gamba olwaleero ngolokose nsazeewo okutambula. Gamba olwaleero ngolokose nsazeewo okutambula. Gamba olwaleero ngolokose nsazeewo okutambula. Kwate. Gamba buli ekyankwata. Say whatever hold me, Buli ekyansiba. whatever binded me, Kyenkutulako. I break it. Ekyammenya. What broke my heart, Kimmenya. I break it. Ekyankwata. What hurt me, Kyesumatulako. come out of it. Ngolokoka kati. I wake up now. Tambula kati. I move now. Genda maaso. I go on Erinnya lya Yesu. in the name of Jesus. Gamba ngolokose. I've risen. Wansi. I'm not going back.
Jesus is in. Katonda engalo ez'amaanyi. Give God a mighty hand clap. Njogera gy'oli mu linnya lya Yesu. Speak to in the name of Jesus. Enviiri omulabe yali yakusalako. The hair that the enemy cut off. Zimera mu linnya lya Yesu. Grow now in the name of Jesus. Nambye emivumbo gy'enviiri. I said all the hair gye yakusalako. the enemy cut off. Mugimese. They've grown up. Togenda kufuna balabe bo. Not die with your enemy. Togenda kulwana wangule. But you're going to fight for Togenda your kutuusa olugendo. Ng'olokose. Say I've raised them. Ng'olokose. Say I've wrecked up. Gamba buli ekyankwata. Say whatever I hold Kimaze okutta. is broken. Kati ng'olokose. I've now raised them. Mu linnya lya Yesu. In Jesus' name. Waliwo ayambala amaanyi amagya. There's someone dressing new power. Waliwo afuuka champion nate. There's somebody becoming a champion. Waliwo awangula nate. I see somebody overcome. Waliwo abuulira enjiri I see nate. somebody preaching the gospel. Waliwo ayambala amaanyi nate. I see somebody dressing. Agenda maaso nate. I see somebody going. Waliwo addamu okuyiiya ennyimba nate. I see somebody composing songs. Ennyimba empoosa eyiyizibwa. I see new songs. obuyimuka. I see new ministry raising. Ekifo ekijja. I see new grace. Waliwo atabagana nawe gwe wali yayawukana I see naye. somebody get. Waliwo ekifo kya Katonda There is a grace of God ekyambala obulamu bwo. that is dressing your life. Mira Katonda engalo ez'amaanyi. So give God a mighty hand clap. Haleluya. Tula katono. Sit down. Kiseera It's time kya kugolokoka. to wake up Oddemu oyimirire nate. and stand again. Number 3. Ekyokusatu, You must be oteekeddwa able to overcome okusobola okuwangula whatever forces of evil amaanyi gonna ga sitaani so as to receive eternal life. osobole okufuna obulamu obutagwawo. Amen. Amen. Agamba ekkanisa eno He tells this church mu lunyiriri olw'omusanvu in verses 7, nti buli aliwangula whoever will overcome, bemuwa okulya ku muti are given to eat on the tree of life oguli mu nnimiro ya Katonda. that is in the garden of Kitegeeza God. waliwo ebitulwanyisa Meaning the thing that fights naye us, tulwanyisa birwanyise. but we fight it then. Nambye waliwo ebitulumba Yet the thing that attacks naye us, tetubireka kutuziyiza. we don't leave them to hinder us. We fight Ne it tweyongerayo ne tutambula. and then we move on and go. Tubikuba We fight ne them tweyongerayo. and then we go. Ebisomooza tebirema kujja. Challenges won't fail to come. Nambye ebisomooza tebirema kujja. Challenges won't fail to come. Era n'abiwangula alina kuyimirira He who overcome them have to stand n'agamba kama mbaya mbaya and say chije. ngenda kulwana mpaka nga mpangudde. I'm going to overcome till you overcome. Tokkiriza kuwangulwa. Do not allow to be defeated. Mu mutima gwo Determining your heart ogambe ngenda kulwana mpaka nga and nnyingidde say, ggulu. I'm going to fight not until I enter. Gamba ngenda kulwana Say, I'm going to fight mpaka nga nnyingidde mu ggulu. after I enter heaven. Sigenda kusigala wansi. I'll not remain down. Mulabe wange My enemy, wali ontadde wansi. you had put me down, Kati nkuwangula. but now I overcome you. Ya Yesu. In Jesus' name. Waliwo omuntu ali mu kifo kino. There's somebody in this place. Akwogerako ebigambo ne bikumalamu They amaanyi. spoke some evil bad Owulira nga things. tokyalina kisa kiyimirira. You feel you don't have grace to stand. Owulira nga waggwamu amaanyi. You feel you're discouraged. Abaayogera wabakyawa. You hate even people who Naye Omwoyo speak. Mutukuvu ayogera gy'oli. The Holy Spirit is telling you. Gamba wangula. Telling you overcome. Wangula. Overcome. Walumi 12:21. Romans 12:20. Wangulwa bubi. Do not be defeated by evil, Naye wangula obubi but overcome evil n'obulungi. by doing good. Yakola obubi mukole bulungi. Whoever does you bad, Ayogera Omwoyo Mutukuvu. says the Holy Spirit. Waliwo omulala wagwa. Another person you failed. Yesu asesetuka. Yes, you were back as Fenna well. abali wano teri atagwangako. All of us here, no one have ever known. Negolaba asinza ng'agira bw'ati. Even the one you see watch me, hey, Olowooza alina nnyo omwoyo. think that she's so Teri spiritual. atalemererwangako. No one here never failed. Naye tukola tutya? But what do we do? Tugoloka ne tuddamu ne We tutambula. wake up and move again. Nina bishopu wange bamuyita John Kamanzi. I'm a bishop called Johnny Kamanzi. Yazimba chachi ya kalina. He built a soul in church, Holo yayo nga eringa eky'ekyemmanga bwe kiti ekyo kye mutuddemu. and it's so like that one that where you Paka sit wano. up to here. Bwamala ogiyiwa siraabu. After making a slab of it, Yonna neegwamu bwe. it came and falling. Ne kigwa wansi ku ttaka. It falling down. N'asooka amala ennaku nga 3 nga tayogera. He spent like 3 days without speaking. Nga yasirika. He was quiet. Newulira ekyabaawo. Listen what happened. Omusajja oyo yagolokoka n'asala amagezi. He waked him up, paved the ways. N'anoonya sente. He looked for money. Naga ngenda gizaawo. He said, I'm going to Ne repay. balowooza sente anaazigyawa. Okay, so where is he going to get the money? N'asala amagezi ne yeewola. He paved the ways and even borrowed. Bwe nayogerako naye yaŋŋamba yeewola. When I spoke to him, Nzijukira. he told me he borrowed. Ne yeewola sente. He borrowed money. N'addamu n'asitula. He lifted it again. N'addamu n'asitula. He rebuilt it. Kalina yali eyise. The building that I was broke. Abayinginiya bonna batidde. And then the engineer was Bagamba komewo tuzimbe he nate. told them, come back, let's build N'addamu again. n'agula sementi.
He bought cement. naddamu n'agula amataffaali, He bought the bricks. naddamu n'agula emitayimbwa, He bought all the ne animals. bagizaawo. They repaired it. Mwe abaali bagenzeko e Bulenga ku church ya Bishop, Do you have ever went to Burenga at Bishop eyo Church? yakubiri eyasookawo yagwa, That the second church, the first one where eyo yazaawo nzize, he repaired it just. ate era yazaawo yakalina. And then he repaired again the second Kugamba building. nti abanaawangula I tell those who overcome, tebalemererwa ku kigwo kimu oba bibiri. they don't fall because of one. Bayibuli egamba omutuukirivu agwa emirundi 7 naye mu gyonna Mukama The amulokola. Bible said the righteous fails 7 Oyinza kuba olinga ali ku ttaka leero, You may be as if you're down, naye osobola ogoloka ate n'obeera ow'amaanyi. but you can wake up and be stronger Dawudi again. yagoloka n'akuba Goliaasi. David raised up and Osobola you okugolokoka. can also raise up. Samusooni yagoloka n'atta Abafirisuuti. Samson raised and Naawe osobola okugolokoka. you can also wake up. Naawe osobola okugolokoka. You can wake up. John Marko yali atambula ne Pawulo Moving n'abamusaidinga. up and the back of Sweden. Naye yayimuka n'addamu n'ayimirira n'aweeroosa. Waked up and served the God. Pawulo waliwo we baamukuba n'abanga afudde. They were beaten and he Naye was like dead. yagolokanga n'aweereza. He could wake up and serve. Katono baamuteeka mu kkomera emirundi mingi. Peter was in prison. Naye yafulumanga ekkomera. But when he could come out of prison, Ng'alangira nti Yesu ye Mukama. could declare Jesus is the Lord. Tokkiriza kintu kyonna kuteeka wansi. Not allowing anything to put Njogera us down. gy'oli ng'akugamba lwana. I speak to you, fight. Fight. Run. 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 The work of salvation Olugendo lw'obulokozi is a wrestling. lutalo oba kulwana. Is a wrestling. Kulwana. Bible says 2 Corinthians 10:3. Bayibuli eka Abakorinso ekyokubiri 13. Though we walk in the flesh, Newakwere nga tutambula mu mubiri. don't wrestle according to the flesh. Tetulwana mubiri na musaayi. The weapons of our warfare Ebyokulwanyisa by'entalo are zaffe not carnal. si bya They mubiri are mighty in God. naye by'amaanyi mu Mukama. Mighty God. By'amaanyi mu Mukama. Rise up and move on. Golokoka otambule. Number 4, Ekyokuna, we must obey tuteekeddwa okugonda and listen to the voice of the Spirit. era tuwulire eddoboozi ly'omwoyo mutukuvu. Praise be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Hallelujah. He says in verse 7, the last part, the first part, Agamba mu linnya olw'omusanvu akatundu he akasu. that hath an ear, Alina okutu let him hear what the Spirit says unto the churches. awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Bw'oba onoowangula, If you're to overcome, be tuned to the Holy Spirit amatu go gatuninga eri omwoyo and mutukuvu obey the Holy Spirit. era ogondere omwoyo mutukuvu. Amen. Gamba amina. Kiki omwoyo kyagamba kati? What is it that God is telling you now? Kiki kyagamba okukola kikole? What is he telling you to do? Agamba okuwaayo waayo. When he tells you to give. Ekikola obubi ekikulemesa okuwangula What bw'obeera fails- weesisigiriza What fails you to give, to overcome, oyongerayongerayo you prolong things. malirira oyimirire. So determine and understand. Mukama yeebazibwe. Amen. Yimirira tugende mu maaso. Stand, let's go on. Konderako ku neighbor waawo n'olukokola. Shake your neighbor with Mugamba your. yimirira tugende mu maaso. Tell him, stand up, let's move on. Va mu kwenafuya n'okwesuulasuula. Come out of weakening yourself and down. Yimirira tugende mu maaso. Stand up, let's go on. Yesu akwagala. Jesus loves you. Olokosa okwagala kwe okwasooka. Awaken your first love. Ebyaliwo byaliwo. What happened the Naye way? byerabire. But forget them. Nga mwerabira ebyemabega. As you forget the Genda past, ndubira ebyo ebiri mu maaso. targeting what is in Njagala front of you. ntuuka awo awawakanirwa. I want to make it. Filipi 3:12. Philippians Oteekwa okwolabira ebyemabega. You must forget the Olabire past ebiri mu maaso. and then target what is in front Tosigala we of you. wagwira. Do not remain where you fall. Tosigala mu kigo. Do not remain in your. Loka tugende mu maaso. Wake up, let's go on. Olokoka tugende mu maaso. Wake up, let's go on. Nkubira neighbor wo oluyo oba osobola. Slap your neighbor if you can. Mugambe golokoka gweri. Tell him, wake up. Goloka tugende mu maaso. Wake up, let's go on. Manyi waliwo omuntu olweyeebaka. You know there's somebody when he sleeps, Ng'asanamu oluyo golokoka. he needs a slap to awake him or her. Bamuyita owange. You call him and say, you, Owange John. please John, John. Yokana. Nga tazuukuka. And he's not waking up. Okola ki? What do? Omunyenyaamu awo. You shake him Nomuga zuukuka. and wake him and say, wake up. Munyenyeemu awo. Shake him, shake him, shake him. Mugambe zuukuka. Tell him, wake up. Zuukuka. Wake up. Azuukuse. Is he awake now? bw'aba akyebuzaabuza ng'omunyenyeza akyebuzaabuza. If he's confusing himself, Omanya otulo teyeebase tuli buziba. you can't know what is sleeping is deep. Hey, Muteekemu oluyi. you get a slap. Ajja kuzuukuka. He will wake up. Mubalule. Slap him. Nze nkulagidde. It's me as commanded. Mubalule oluyi mugambe gundi gwe zuukuka. Slap him and tell him, wake up. Tonneebakirabakirako wano. Do not sleep. Don't Zuuka be here. obuulire enjiri. Wake up and preach the Zuuka gospel. oweereze. Wake up and Zuuka shout. ogende mu maaso. Wake up, let's go on. Zuukuka osabe nate. Wake up and pray again. Mugambe zuukuka. Tell him, wake up. Fa mu tulo. Come out of sleep. Ddamu oyagale. And love again. Say, I will love again. Gamba ngenda kwagala nate. I'm ready to love again. Gamba netegesa okwagala nate. Weefuula retired.
You're pretending to be retired. omanyi nze bamenyamenya dde omutima You know me, I'm disappointed many times. nze sobola nakuddamu kufumbirwa And I cannot get married anymore. nakola abasajja Me, I'm fed up with olimba men. Asajja olokoka otambule bonna kyekimufaya. okyalimu embaga mu linnya lya yesu You can still make it. gundi gwe okyalimu embaga You can still be newankwadde well. wazirwanako ne bigaana Though you're retired, okyasobola okuddamu n'owasa ate ne birama you can marry again. gamba amiina ey'empaka Say a mighty name. amanyi kakati You know now, basisita abo those sisters, bamenya emitima they break hearts. si bangu They're not easy. bajerega They mock. buli gwe ŋŋambako takkiriza Every person I tell them not go accept. back Dayo. go back Dayo. charles go back Charles Dayo. attack Dayo. olumbe mu linnya lya yesu Attack again. wateekayo application Yet you are pride. ne zitayitamu ku mirimu And didn't eyo give you nafuda the kati job. ndi ku mirimu I'm not talking about the mukama job. yebazibwe Amen. emirimu tegyayitamu And then you are ddayo called. ddayo otwaleyo application ewala Take back your application. sagamba nze nakoowa Do not say I'm buli tired. gye ndaga bangoba Everywhere I go, they just me. batambuza butambuza They just make. kusabira leero I pray for today. ddamu oyagale nate Laugh again. ddamu olumbe nate Attack again. oweereze nate Serve God again. ddamu nate mu linnya lya yesu Do it again in the name of God. tugenda kukola They work for you. gambye kigenda kukolera Say it to work for you. ogenda kuwangula To go to battle. ogenda kusukuluma You work safe. ogenda kubeera omu ku bannaggwano You'll be among the giants. teri naggwana atalina nkovu No giant without a scar. bano bosubako mu beebulaniya 11 bonna These people you read about in Hebrews, teri atalina nkovu no one is there without a scar. ibulayimu Abraham, ebyagwa ku ibulayimu twabimanyi what happened to Abraham? We know them. enoka Do you want to mean? soka kutambula myaka 65 ng'atambula yekka He first moved 65 years moving asobola alone. kuwesa 65 n'alama He first makes 65 years. teri ataliko nkovu No one without a scar. musa Do you want to mean ebyamugwako Moses? twabitegeera We know what happened on Moses. teri atalina bunafu No one nanga without ayimidde weakness. wano gwe muwuliriza gwe muyita superstar Even I standing here, the one I who calls have pastor. scars Nyine enkovu. and some of those scars Era enkovu ezisinga it's you has caused them mmwe muzireese. but we are going on in Jesus name Naye ate tusinga okuga tugamba, tutambule wake up, let's move tugende on. mu maaso mu linnya lya Yesu Let's go on in the name of Jesus. totereka tosiba ku mwoyo bintu Do not keep things on your tugende spirit. mu maaso mu linnya lya Yesu Let's go on. totunuulira munno nga gwe gy'oli gwe malayika Do not look at your friend as if you're an toweefula angel. kirasimoneta w'omwoyo mutukuvu Do not pretend to be a classmate to the Holy Spirit. azifu gwosuza omwoyo mutukuvu ontulimba oli bubi You're also wicked. nawe oli bubi olina obunafu You also have your wickedness, fenna All abaana of us. b'abantu nga ne bamalayika mwebali including angels. nabo balina obunafu They also have their weakness. atalina bunafu ali omu ye yesu The one without the weakness is only atalina bunafu ye Jesus. katonda It's God. kyova laba tumwetaaga That's why we need Him. kati tosuula kwagalako So do not lose your love. golokoka otambule Wake up, let's move. golokoka oweereze Wake up, let's move. golokoka oyimirire tugende maaso Stand, let's go on. wulira omwoyo kyagamba kikyayogera What is it the Holy Spirit is telling you? saawa yakukola bayigirizwa It's time to make the saawa yakutuukiza great It's commission time to fulfill the Great Commission. saawa yakukolaho omuseerozi It's time to make home sales. ffe ekyo mukama kyatugambye omwaka guno That's what God is telling us this year. okukola bayigirizwa To make nga disciples tukola groups mu church as we make groups at church ne home sales ewaka and also home sales at home. tukola groups ez'abo abakozi b'abayigirizwa abatendekebwa We make disciple bayige ekyokukola that they may learn what to do. tubatendeka wano ku church buli lwa Train Sunday them here every Sunday. era ne bwe tumala service waliwo abagenda okutandika okusayininga form And after serve, the people go to start signing bagenda forms. babulira kosi bwegenda okutambula They're going to tell you the question. twagala obeere ng'omuyigirizwa wa yesu omujjufu We want you to be as a full twagala disciple obeere of Jesus. omuyigirizwa wa yesu omujjufu We want you to be a disciple of Jesus. who is twagala obeere full. omuyigirizwa wa yesu atakyagwa We want you to be a disciple of Jesus who cannot fall nga down. tetujja kukusanga nga ate bakugyemu empale ne bakubambaza akantu ku mutwe We will not find you when you are undressed and putting on a bweyambadde ekisikaati putting on a skirt. kikibulaza Oh, brother, what is wrong? nkyawona ate tugenda okulaba olina akantu ku mutwe And then we see you having a bwe kagwa on tumala the head. okusomesa ojja kuba tokyasiriwala After teaching you, you cannot be ojja kuba stupid tokyadda anymore. mabega You cannot shrink nga back. ne anymore. basindika eddogo terikyakusobola Even if the same sorcery cannot manage, eyo ensonga lwaki twagala okufuula omuyigirizwa wa yesu
That's the reason why you want to make your disciple of oyenga Jesus. osobola okuyimirira That you can nga stand. tokyadda mabega. Oweereddwa omukisa gwawulya ebigambo bino, Blessed are you who hears this word. naye ate oweereddwa omukisa gwagenda okubikola. But blessed are you who is going to katonda do it. yeetegese okukyusa obulamu bwo. God is ready to change your katonda life. yeetegese okufuula omu ku bannaggwano b'omulembe He's guno. ready to make you one or among the giants. Registeringa We want to say obeereko woosomera. and get a class where you'll be studying from. Mukama yebazibwe. Amen. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Omeka nga oli wano omanyi okusoma n'okuwandiika? How many of you know how to read and Teka write? omukono waggulu. Raise up your hand. Ekyo osobola okukikozesa okukola abayigiriza. You can use that to make disciples. Bameka oli wano ng'omanyi okusoma n'okuwandiika? How many of you are here, you know how to read and naye write, nga tebannakuwandiika mu baaga yonna. but you're not registered in any bag? Basic Accountability Group. gye bayita basic accountability group. Waliwo abeefulaga nze ebyo sibitegeera. You know, baaga bye biki? me, I don't understand them. What are those bags? Weegiraagira obitegeera. You Mukyala are pretending. sajja bye obitegeera. Mrs. Sajjab, you Zino understand gurupu this? za kusomesa kigambo. These are groups to teach you Teeka the word of omukono God. waggulu ng'oli serious. Raise up your hand when you see. Aha, bw'otyo. Yongera. Amulala. Another one. Ogamba nange manyi okusoma n'okuwandiika, njagala bantendeke nsome Bayibuli ngitegeere. You're saying Tandika okugoba emizimu nga I tegikyanjooga. want to be trained and start chasing demons. Waliwo abali wano ng'emizimu gikulumba lwakuba waleka okwagala kwo kwasooka. To others, you are here, demons attack you because you've left Leka it from omukono your waggulu life. bakuwandiike oyingire mu kirasi. Raise up that hand and will register you. Ayina amatu awulire omwoyo kyagamba He ekkanisa. who hears, hear what the Spirit is telling the church. Sister ani ono? Sister Maria. Maria, Baaga eyaffe eyawedde eri esooka. our first bag Kati olina is now. kuhandika mu ndala. You have to stand up. Bakuwandiise dda. Are you registered? Wabeewo amuwandiika ono muwala wange. Somebody come and register my daughter here. Mukama yebazibwe. Amen. Ne Viola. And Viola, Kisanja si kyakuzanya, kyakugolokoka kuweereza. this time is not to joke around. Mu linnya lya Yesu. Mukama kyekyo kyagamba. That's what God is telling Omulembe us. gwe tuyingiddemu The generation we're entering. tusaana kukola groups entonotono We wetuba need to tuyigira. make small groups and learn from those small groups. Bw'oba tonnafuna gurupu ntono mw'oyigira, If you haven't yet got any small group where you're learning weewandiise from, n'abo abayimiridde. register with those people who are standing. Wulira omwoyo kyagamba ekkanisa. Hear what the Spirit of God is telling Oleme the church. kwejjusa. That you may not Yesu regret. ayigiriza mu Yokaana essula 10:27. Jesus teaches in John Endiga 1:27 zange zimanye eddoboozi lyange, that my sheep knows my voice, tezigoberera mugwira. does not follow the stranger. Mukama yebazibwe. Amen. Era Katonda eyazimpa alina amaanyi asinga bonna. And God who gave them to me has power Era above all. teri ayinza zijja mu mukono And no gwange. one can get them out Oteekwa of her. okuyiga okuwulira eddoboozi lya Katonda. You must learn to hear the voice of Barumi God. 8:14. Romans Abo bakulemberwa 8:14. omwoyo wa Katonda Them who are led by the Spirit be of baana ba God Katonda. are the children of God. Mukama yebazibwe. Amen. Naye bano abakulemberwa ebirowoozo byabwe, But these who are led by their souls, abakulemberwa feelings zaabwe, read by their feelings, abakulemberwa mikwano gyabwe, read by their friends, abo si baana ba Katonda. those are not children of God. Oteekwa okusalawo okuwulira You must decide to Katonda obey kyayogera, what God is telling ate you okikole. and do it. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Amen. Nga maliriza, As I finish, waliwo awulira ng'ayagala kulokoka. there's somebody listening and you want to get saved. Kwata mu kifuba ky'onkusabire. Get touch in your Ogamba bosom. njagala kulokoka. You are saying you want to get Kwata saved. mu kifuba ky'onkusabire. Touch in your bosom. Let me pray for In the you. name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Oyagala kulokoka. You want to get Owulidde saved. ekigambo. Yes, you've heard the word. Ogamba njagala kulokoka. Teeka emikono gyo mu kifuba. Raise up your hand. Gamba nti Yesu, Say, Jesus, nkwebaza I thank you kubanga wajja ku nsi because you came on earth n'onfiirira olw'ebibi byange. and died for my sin. Bw'afa ku musalaba When you died on the cross n'oziikibwa, and you're buried, naye ku lunaku olwokusatu but on the third day wazuukira mu bafu. you are quickened from the dead. Nzikiriza I believe nti olwaleero nange that today even me, twala ebibi byange, take my sins, naaza n'omusaayi gwo, cleanse me with your blood, era wandiika amannya gange and write my name mu kitabo ky'abalamu. to the book of the living. Okuva leero Yesu From today, beera Jesus, omulokozi wange be my personal era savior mukama w'obulamu bwange. and the Lord of my life. Nkyusa, Change me nyimusa, and lift me. amaanyi Give me power tusobole okuyimirira, that I may be able to tusobole stand, okuwangula that I may mu overcome. linnya lya Yesu. In Jesus' name. Amen. Amen. Bw'oba osabye essaala eyo ng'okitegeeza, If you made that prayer meaning it, teeka omukono gwo waggulu nkusabire. raise up your hand. Let me Ogamba pray nti for you. sabye ndi serious. You're saying I've made it when Pastor I'm serious. ndisabye naawe kati. Pastor, I prayed it with you. Teeka omukono bulungi waggulu nkusabire. Raise up that hand well. Ogamba ndisabye ndi serious. You are saying I've been praying it seriously. Guleke waggulu.
Leave it taata up. katonda yatonda eggulu n'ensi Father, creator of heaven and the earth. basabidde abaana bano ab'obulenzi I n'ab'obuwala pray for these boys and girls. obanyweze mu kkubo ery'obutuukirivu Establish them in the root of baleme salvation, okulemererwa that they may not fail. kyawandiikibwa nti oyo gw'olokodde It is written, the one who be teri saved, ayinza mujja mu mikono gyo no one can get him out of us. banyweze kaakano Establish them ngoba now. buli maanyi ag'ekisukiza agabadde Just all gabalondoola the powers of darkness following them. ndagira emirembe gye bali I command peace unto mu them. linnya lya yesu In Jesus' name. amen Amen. I want Awo you to wenyini stand w'oli. exactly where you are. ngenda kukusabira I'm going to pray mu for linnya you. lya yesu In Jesus' name. taata katonda eyatonda eggulu n'ensi Father, creator of heaven and the earth. kwebaza olw'ekigambo kyo Thank you for your word. nsabira buli muganda wange buli mwannyina I azaaliwo pray for my brother and sister. ekisa ekigolokosa okwagala The grace to awaken their love. mu linnya lya yesu In the name of Jesus. nsaba otukoleeze I bupya pray that set us ablaze. ng'ettabaaza bwesobola okuzibikira Like the lamp can be quenched. naye ne baseesa olutambi lwayo And then they pull ne the bajjako trigger ekisirinza and remove the dust. ne bongeramu amafuta And they add more oil. nange nsaba mu linnya lya yesu Father, again I buli pray. kisirinza ekyakwata ku mitima gyaffe Every dust that hold our hearts, ekyakwata obulamu bwaffe that hold our lives, ndagira kikutuka kiveewo mu linnya lya yesu I command to break. na buli tabaaza badde yaggwamu amafuta And every lamp that had no ndagira mu oil, linnya lya yesu I command the name of etufuweemu amafuta mu linnya lya yesu let it be refueled. mbola buli muzimu Just every day obali gweyambula obulamu bwo that had done so long. obulamu gwokumalamu amaanyi Evil spirit that took away. ndagira gukutte gufulwe Command to loose. bulungi emikono egyo waggulu Raise up those hands. nze waliwo ekikuvaamu I see the ekyo something kibadde kikumalamu amaanyi that are discouraging you. It is breaking. It is breaking. kira kigende I command it to kive go. obulamu bwo kati Come out of your life. kigende kati I command it to go. kiveemu kati Let it go. kiveemu kati Let it go. kigende kati Let it go now. gwa amaanyi ag'ekisikizo Use your powers of God. gwa amaanyi ag'omubiri Use your powers of evil. engeri negitambula mu birooto ebibi Command evil spirit that moves the evil. mukazi oyo Come out of that woman. vaayo omusajja oyo Come out of that man. vaayo omwoyo gwe Loose us. vaayo endowooza yo Loose his mouth. vaayo obulamu bwe Crack and loose. amagulu ge Loose the vaayo amagulu ge leave his legs. gwa amaanyi ag'ekisikizo Use your powers of God. mufiireko ddala Leave her totally. olw'ekigambo kya katonda ekyogeddwa Because of the word of God spoken. ogira omuliro kaakano I command fire now. kya buli dayimoni That burns every tumor. kya buli maanyi ag'ekisikiza Burns every power of nga God. siba omwana oyo Binding this eddagala guy. bakuloga The sorcerer they put up. eddagala lifuluke I command it to come eddagala out. bakuloga lidde Let it break. Come out. Break. genda gwa amaanyi Go, ag'ekisikiza you powers of darkness. mufiireko ddala Leave her totally. buli kikolima ekibadde ku bulamu bwo Every curse upon your heart. ekibadde kikumalamu amaanyi Weakening to life. buli lwotambula kikuusa mabega Every time you move to gira push kitwa kive ku bulamu bwo I command to lose gira it. kikufeeko mu linnya lya Yesu I command to lose. gira kitwa kikufeeko I command to lose. kitta kive ku bulamu bwo kitta kive ku bulamu bwo Lose. taa mu linnya lya Yesu Raise in the tayo gwa amaanyi ag'ekisikiza Out of powers of genda Go. genda tokomawo nate Go. Never come back again. genda tokomawo nate Come no more. mulete wano mulete wano Bring her here. kite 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 Let it speak. abange mwekwese nnyo oyo muyambe mwetooyo muyambe Bring that here. rakatatata ndagira ekyokwata kikuveeko Command what holds you to lose. sumula omuliro And release fire. Fire. ugwo fire ugwo fire gwe dayimoni mutwe Demon loser. feeko Come out of her. touch in the name of Jesus Never come in your buli days. maanyi ag'ekisikiza beera mwangu gwe mukebezi buli maanyi ag'ekisikiza agayambala obulamu bwo All the powers that can bagera destroy. kakute I command to lose ekyo it. kintu ekitambula What moves in you. ekijjawo ng'omusota That comes as a snake ekyegatta naawe and joins with you. ndagira kano kikuveemu I command now to come out. kyekyo kigenda It's going. kigenda It's going. faayo Come out. omwana ono Leave this girl. tamuviireko ddala Come out of her. mu linnya lya Yesu In the name of ndagira ng'amaanyi ag'omubi command those powers gave of ku evil. bulamu bwo Loose the life. ndagira eky'emizimu Command those demons. kute gikuveeko Loose you. ndagira ekyekikwebakakyo Command what zips on you. ekiringa omusajja What is like a man? ekiringa omukazi Like a woman. ndagira kikuveeko I command to lose. takkiriza I command nga buli busuto a chest of heaven. kyatuula ku mubegabega Chest was sat on your ekyo chest. kikutudde ku mugongo What is sat on your oli ekizito You feel heavy. ndagira kikute ndagira kikuveeko Command it to lose. tuula mu bulago What sat on your chest. kite Let it break. Let it loose. maanyi ga mubi agakwambala All the powers of evil that ndagira bless you. gakuveeko I command to laba lose. ndagira kaakana emikono gy'okwambala Now I omwakusa command your hand to dress the engalo blessing. ezo zibadde zagengewala Those hands whose leprosy. ndagira ebigenge biveeko I command leprosy to nsabye disappear. ekisa kya katonda Pray for the grace of God kwambala obulamu bwo to dress your life. beera n'emirembe Be with peace. kama akugolokose May God awake you up akomewo okwagala kwo and bring back your mu love. linnya lya Yesu In Jesus' name. amen Amen. bira Amen. Yesu engalo ez'amaanyi Amen.